MP muveeko akulaga gavumenti eruddewo kutuusaako emitwalo 10 okiwulidde emitwalo 10 akulaga is your value wabula ye milioni 2 byatuukiddewo wabyetaagirira bagenda wa balagawa bagula amamotoka balagawa gavumenti ya President Museveni namugamba ye gavumenti yokka ekyakola ebintu ebiri backward liri puzzle gwe okulowooza nti oli mu Superstar Association nkyewuunya Lema simanyi nyimba mbaga simanyi Sankisi Alan Maling Jacobo simanyi Sankisi Kongula ebiki ebyo besaasira Kenzo yaleeta stardom w'okwesaasira celebrity you must bring unique things naye omwana neyeebikirira ebisweta ku mutwe neyenakuwaza simanyi banyimi omwana simanyi Lema yandeka ne bannange nzojja kunyiigira nenze sikubulya byeyagala wulira Lili pajaga tebamufuddeko yazimbiza olubuto lwa mukene nti ayina alusa naonga atofaayo amalwaliro tuyina ali bombo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malamusiza mwena baganda baffe wonna wotulabira amanya yenze Sakozi Farouk Shendo eri powered by Sozo Property Consultant oga boyina byonna ebyakabi by'omunjero restaurant bibawo bina isima ichuli bannaye basajja bange ab'omukatimba agala teri program genda banga program gye bayita mukati bali bajjaja waliwo oli eno gye mwasembere yabaddepo zikwani waliwo gwe nalabyeko oli yagaye ndooza bano bagubadda mbagala nnyo ab'omukati mwebale nnyo okuba nga mulina opinion omanyi Farouk abantu beesibye nnyo mu bintu bya mainstream naye nti mutumanya nti abantu babeereyo nga balina very good opinion zize mpuliriza mukati nnyo nensanyuka nga mulina oteekawo luddo awo kati saanawo kati luddo ngenda kugula luddo muleete mukati kati awo tulyoke tukube luddo nga ki eddayisi weegenda nze King Kongo Ichuli mwenna mumanyi nesimbyewo okuba president wa blogger to streamlize to internalize o modernizinga okwewa ekitiibwa okuteekawo industry eno ogistreamlizinga tuveemu abawemula ababika abantu abamala googera tukolagane wamu ne police tujja funa sente. This is the new generation space kati wetubeera bablogger nga tuli organized tuba tusobola okugenda ku Ministry of Health nitutambusa messaging ya COVID-19 nitujjawo disinformation ne misinformation nitugenda ku Ministry of Works nitupromotinga tourism nitupromotinga aviation internal affairs kagamba tujja bane dobozi nga netwetaaga n'owo obusente busiba abasajja ku gate gulu ne bakaayana simanyi genosale fe babloga nga genosale atusobola ati nga tugaseka abaana ba YouTube Twitter Instagram otumanyi tulina power etamanyiddwa amanyi njagala obbasaba bana Uganda boda waliwo azikulira nga ne bw'otomera boda n'odduka omwana w'ekireka goba kyekimu n'ow'ekyambogo kati abavuga ebigaali mu Kampala aba taxi abalwadde ba siriimu bamalaaya buli muntu alina organization. Let's be organized. Mulekerawo bane ego simanyi nze nasooka najja 29 simanyi natandika 26 yes watandika nayo nzoba nga idea yo yali small kati idea neri bigger employees youths bakwata bukwasimu nataka ku YouTube n'aba ne content way. Let's protect them. Netugenda kikola tutya nga mulonzaani wano Ichuli tujja genda mu topic eyo nkubuuze ombulire byogenda okukolera industry n'abeebweru ba blogger olina nteekateeka ki bintu ng'ebyo so baganda banjagala tutandike tutemeteme week bintu bingi ba MP bafunye milioni 2 eri eno bakamiliyoni ate bank bawola kawumbi bintu bingi banna tutemeteme jajja Ichuli nakulabye wa kuluso mu chocolate temuyina keya anti kati mutawanye enkola yange mugenda ne mumubuuza ebibuuzo manya abana mawulire mwagala ebiyise naye kamukole mutya temujja kunsuuza kayanzi kange nze nina strategy yange temumutawanya omulungi
owebiseera owesimbo mugeza ddembe aseka nenjala nekuwonako ne corona n'obyerabira ku lusuumu omumanyi ate mufumbo ki yali mukyala wa mugenzi n'awummula mirembe twamusabire edduwa juzize naye n'omuzimu ne gukkiriza omuntu mulina omuggyako ekintu okuviibwako omwagalwa kintu kimenya nnyo mukitimba ebbala abaana bangi abato n'alemwa n'okumuvinga ki forward kati ku Lutumi side legacy ya bbaawe ennene shadow gye tuyita shadow emuli mu maaso wemutamuganya gipenetratinga emwafekitinga ate kati lwaki ashayininze ebbaawe avuddewo bbaawe yali ateekinga obuvunaanyizibwa ye mukazi omufumbo bbaawe yali front roll era nga yamulekera omulimu ogwo bw'amala omuvaako yeesitula ng'omukazi ayongereyo legase ya bbaawe naye ng'ojjongerayo yeetaaga ki lumbulikeeshoni kati lumbulikeeshoni yaani yeyikyuli biki byasinga onnyumirwa ayagala nnyo osanyuka kiwummula mangu nga bw'omulaba abeerawo nga ateeyeyanga omunyo ogugudde mu mata mubuuze nze abeera naye ndeetedde abagagga obusungu obumanyi bangi bali ne bwadiweya bwabwe simanyi busipeya simanyi ayina aduuka mu ndeeba si kye tuli ku keya ndeeta obuntu butono namutwalidde bu chocolate just mulimu obwa dola paundi obukola kinemuga buno bebi bali balowooleza simanyi nja kugulira ettaka simanyi nja kugulira keya si kyekyo ebyo bimugulire ne keya ikyuli yayina keya nze musesa bwembeera waali tawummula aba aseka 24/7 talaba tv simwazeerabira ikyuli omumanyi nkutidde oli najja n'amasente ge tasesa tasimayiringa yenna yakola bukozi sente owoomye naye yasoma mukakamu sente sizaanoonye nnyo anoonya keya nkutidde nandibadde wendi geza weesaalimbize ku makaago tukuteera embwa enkambwe muganda wange njagala isima tukube tochi mu industry abayimbi baffe lwaki competition yaabwe eri wano nalabye Diamond muganda wange ali ne ba Snoop D anti they don't overgrow competition in Uganda omuntu atunda music ne mumuwanika ne mumuwana nasigala nga akompitinga wano kati Eddie Kenzo okusigala nga atulaga wa 100 za Galaxy nga wazikulembedde. It doesn't make a sense. And of course, you know, zikulembera kuba oli global. You get it? Yeah. Nena agent simanyi is Galaxy 100 nza tulendinga. Please. Omusajja tulendinga na Royce ngoleta 100. Simanyi za BTFM, simanyi za CBS FM over dotia. Okay. Omusajja akola oluyimba. Ne lubeera ne milioni 3 mu wiki. Ngero kyayogera ebintu ebitaliimu. Royce 2021 zero mileage Diamond Platinum ta competing abayimbi ba mu Tanzania yabadde ali kuba Davido kuba ne Davido yakagula Royce ki Royce kagalira okulaga wawe kasetinze pace omuyimbi wa wano pace kiza settinga tebayina pace ki yes era osanga Kamiloni byakayanira liri pazo kyakayanira simanyi Victor Kamenyo simanyi Karako okitegeera nti omuyimbi doesn't overgrow the fan base here Rema simanyi nyimba mbaga simanyi Sankis Alan Maling Jacobo simanyi Sankis Kongulaju biki ebyo congratulations simanyi Matovu Maling Shira nti yabadde ayimbira abantu abiri bayamyalade bali eri batiwa Savage ba Mimi Shei oli wano weesibye ku bubaga simanyi Andrew introduces Amina simanyi Mustafa introduce please okay tombulya nawe ebintu bitaliimu since when nga muyimbi waffe w'eggwanga ayimba bubaga kati nno kwajjawo covid bayimbira abantu 8 najja ne microphone era alinkulula
muganda wange competition je tulina ya wano ziza bafanali kabaka lili kulili yes lili paza abere ku kabako lili paza abere ku kabako okitegeera topic ka sente aba chosen blood on space ne kati Liam voice ze Victor Cruz ze Becky ze erocha imeno industry mwagala just baita title simanyi legend aba nebiragato oli legend tojja kuba legend wande kuchi ani goliko mukabya legend ati yango okabira sente za bafina legend okimanyi sia tujja bane legend ategeeza ati ki legend ne wana bayaze yesterday nenga legend yes Wadala. Yes, legend kintu kizibu nnyo nti kati today coffee mwana mu Jamaica alina 22 years aina Grammy legend kati oyagala kiwakanya era ne bujo amwa respect. Yes, so legend is time. Time is a contributor. Ebimu kubi contributinga nenga you can be a legend. Okitegeera Usain Bolt legend bagamba yalwa nnyo mu kudduka okitegedde sometimes not time is a contributor. Okay. To work for a legendary status you contribute it may take you 1 year 2 years 3 years 10 years 20 years it can even come faster nkugambye Usain Bolt si legend bagambye yakadduka emyaka 2 nkaaga yawummula you understand so kyekyo kyetukola kyekya kuba kati Chameleone gundi generation yeyo kyekyaji kuba Chameleone yali ku level ya Diamond yali agisinga nawe Diamond yali asinga Diamond. Chameleone became a star when he's very young. Yeah, he was disturbed fame y'obuteeta wanya kyovola ba fresh kid tajaweza myaka 2 nga star dohachi anti already kati overview bagenda bamulabye nnyo bawawo bagambye star oloza takyayimba overview Michael Owen Justin Bieber naye ajagwa ekimera ekikula mangu kifa ki mangu tugali bawawo yayimba nnyo hip hop ne kati ate takyaliwa tutumu nenga ate akyayimba overview. Okay. Kati fresh kid wanawereza emyaka 18 sia ng'obwana obuto bwajja ddadda nawe oluddewo nnyo Kenzo twali tumuwa the time anti Kenzo ali ku simplicity takola bintu bimalayo hijacking between the region anti hijacking between the region abantu simanyi company abagagga celebrity tabawatyo celebrity bakola ebintu ebiri weird nenga amanyi ga celebrity ge gamubeezawo n'ebyo biri weird Chameleone ngakuzikizizako sigala kuba oluyi akulinya agaga kubugumye ku mukolo neno sigala ng'omwagala okitegeera aga kubugumye simanyi liki neno sigala ng'ekibaita stardom loving you beyond reasonable what doubt abayimbi baffe besaasira Kenzo yaleeta stardom w'okwesaasira era anti Kenzo era no trending mu New York no trending mu Latin America era munange industry nane yekona chovola always amanya galisigala ameka bebe kulu Chameleone Bobichi kubanga bateka industry on tentacles kubunkenke celebrity I not take ensi kubuchi ubunkenke via his life Saja kayingiza Rolls Royce 2021 zero mileage ngate munju waliye mukikomera waliye ndala 8 penkoni simanyani zonna zibamala munga zirieri kayingize ndala gemanyi kakulo mibiri kateka team celebrity you must bring unique things
naye omwana neyebikirira ebisweta ku mutwe neyenda kuwaza simanyi banyimi omwana simanyi Rema yandeka ne bannange Rema ye lwaki takola zi collaboration ne bagunzi ate oyo nkugambye wambaga simanyi bampodde oluwombo simanyi Amina congratulating Abudu simanyi Christopher thanks for marrying Niran ebyo balimu ebintu bya Chosen Becky kirina okukolebwa kati ekirina okukolebwa abasigalo bagambako tulina ofuna new generation artist agenda kujja ate agenda kujja nkugambye bacha celebrating mu mitwalo 10 ku Instagram waliwo omwana agenda okujja kuba emitwalo aga mu time eyo eno omuyimbi agenda kujja agule ku helicopter wano omuyimbi abe ne private jet abojo bategera nti ebyenda bibabugumye gababugumidde ddala kati because tebanafuna shoka bali comfortable ejja music is something ekirotating ejja music waffe lwaki tagira bounds ati nkugambye abamuforcinga batugwako mu nsobi showbiz you need to show business to showcase business yes ndi wakampuga awaka wakenzo waino bawo swimming pool nawe nenga owuli ambu celebrity ate babusanze simanyi kuyimpala ali mu saumbu yekalirira mu sauna utya binabera waka sijo badota nawe simanyi basibye music imba ate oyino kubanga bandi ekubira waka bebe TV screen ziraga yoyo kiki star naye oli wekwese mu kaluumu simanyi olowooza oluyimba lwe lugenda okufula star. That's just a song eyo contributor oluyimba ki lukuteeka mu bantu olw'oluyimba lwo then ne basigala okulaba image yo kyova olaba nti those who feed off images without music beba star. Ati waliwo gwe wogamba kati nolaba omusajja nga Epasi ng'alya ku music online ng'akuba wabweru naye ng'ate takompitinga anti kyegambye mbategedde social media artist nti akulaga nti ebweru performinga bulungi yes naye ng'ate w'omusaba collaboration ne Tiwa Savage oba David oba tajirina naye ng'ate online akola bulungi ati ba Epasi ba new generation abagezako to cross over badominating pages media houses online nti Spotify bagula music wo cause omuyimbi nga ziza bafana yetaaga akere kasendwa nga talina kizibu kya renti kubanga wono omuganti bamubanja renti awayogera ebigambo 10,000 okuviira Land Road ate omugaye motoka teri mafuta ayogera ebigambo 8 kati anakola dde oluyimba kasendwa yetaaga kutula ku macha n'ali eryevu n'anywa juice n'omugaba abeera ku yoga n'awummula n'omugamba sabuukulula laga pato ranking takwatamu naye ayina ebizibu bingi nnyo ati siteeke lekyamukubira simanyi twalabagana Masaka simanyi wandekerera ndani wanko kati kasendwa Richard ekeziza bafana ta concentrating nga kikola ki kimugana anti kyenkugambye nti senga abayimbi tebatunula ku bintu bitono senga bakola ki bafunye era abayimbi be Uganda bebaze nnyo COVID-19 yes abayambye even to realize kyebabadde ba missing ebbanga lyonna senga tewabadde COVID-19 omuntu eyandibadde kuwuma yandiridde set owawuma nno muveeko naye NCC eno gwe batadde kamiliyoni bandiridde sente National Theatre National Forum Cultural Forum because omuyimbi alina sikedu talimanya kigenda maaso abalowooza London tour Dubai Spain sindi nkomewo Moroto Kisoro Buyikwenko kati tafuna budde eno COVID abayimbi bayambye nnyo to realize nti kiki tufiirwa bulijjo senga twagula ddaze helicopter naye tugenda ku incident y'eggulu nalabye liripaza akabira mu bitooke ndowooza ggulu tomumanyi woosalawo ekamudingi wotegeera toyingidde
otegato oyingidde eggulu soka obuze ba upcoming artist kasita oyiteeka lumawa awatokota amazzi nowa ku nkima ezibeera ku kkuba ezamenvu noyingira nkutidde omanyi abo balidi pazo bayimbi beyo Masaka ayinza nozimbya olubuto mukene balidde mungi nti alusa zimukutte bamugaide ogende bombo wano tewali ssente bombo ali eyo bamuwadde panado amuniizi yagambye nti abasajja bamuliddemu olukwe bamuleseeyo simanyi biki banowooza ssente yafa liri pazo gwe okulowooza nti oli mu Superstar Association nkyewuunya ate liri pazo yasinga okuba voko mu kwogera musajja mwogezi mulungi era n'ensonga azirambulwa buki era ni mu gurupu ya Superstar Association good yeyita emergency naye ngeno bankuba obwama benyini bagamba sente bwezijjira baliri pazo sibaamu no tebabako ba Superstar bamuleseko banna abaana babano nti kasaba tuse ku gate eggulu abamu ne beesiiga ebintu mu maaso njagala nga tunamaliriza ggulu Superstar yani era abali mu gurupu eno ba Superstar tayinza kuba wa music yekka nga wenkugambye Superstar aba n'ebintu ebiri extra ki ordinary nga wolaba nti bebe kulu olaba mukazi we buli muntu aga wow si music si music contributor tutemeteme gurupu nga wolaba blog okwogera contributor naye otunulira ku Ichuli n'otunulira ne ku balala ne weesisiwala n'owakangende ne Ichuli ndabika ntunula nyambala biki ebyo nabyo ebikola star Superstar Clever Jesse Superstar vaamu Clever Jesse nkwegayiridde nga sente tezinnatuuka kuba bwe zinatuuka ate okusindika kw'amaanyi basindika okuva ku mutwe genda fuluma ani agwanidde okubeera mu gurupu eyo esaaniddemu Juliana Kanyomozi Superstar full Superstar Bebe Cool Chameleon Kenzo, King Saha, Palaso muyingiza kwa Palaso. Menya contributor za Palaso. Ata in new generation ndabika mibiri okitegeera how does it inspire by generation bantu bameka bagalo labika abaana batonga Palaso banji okitegeera ngira gyali yakola emibiri yes ane asset ne kati yakadda lifestyle agigezezaako okitegeera waliwo obwana obuto nti Kafefe Busi tayinza botabana bya bugagga naye nga olugendo lwe lunyumira bayuusi okitegeera Bobby Wine oyo full Superstar full 0 to 0 to hero mama wabana ali hambo oyo Superstar naye Clever Jesse togamba bantu nti vamu teweyitanga ekintu kyonna kiri Superstar Clever Jesse oddugala kyekisookera ddala oddugala mbalaba mu kamera z'SB4 nga ne banna muddugala embeera webekkubye ennyo tojja mu kamera Superstar kyajjanga akaaba takaabira mu kamera bano balutala abalima ennyaanya Superstar talimbya nnimiro tetukugamba ngo nti nyo tulage ennyaanya z'olima simanyi nzimbya apartment si byebyo simanyi kuli 7 n'otulaga oyanika mmwanyi si kyekyo ekya Superstar si kyekyo Lili Pazo si Superstar Lili Pazo aliki muyimbi amuyimbi asengeka ebigambo birungi eby'Oluganda yes kati ekibiina kino kitegeeza kyalibadde kibeeramu abantu batono era abatono kye tuyita cream ddala cream naye okyaseesinga otya Chameleon yakiwa tayite embi yali ekiwadde atya yandifunye time endala oba everlast oba long term oba nesi Superstar because Superstar kizibu omuntu ayinza okufuuka Superstar mu 2 days yes Davido Superstar nenga yagenda okuba oluyimba contributor nga bye birala weebiri nnyo do you get it ne Superstar
ate abeera atya mu kusabiriza abannayuganda ate bebebuuliza tyowa yogamba oli superstar naye tukulaba ggulu ki ekigenda mu maaso oyo abeera full superstar anti era wonna superstar oba weekubyemu eki ye weeba weekubye ejjo eri yennyini kaziina kyova olaba nti bebe ne bw'anaaba anaagenda tagenda na muntu mukaama akazibu teri akyasinga Kenzo kusooba nkutidde yoyo omwana akyasinga osaba naye asaba mu magezi yoyo superstar yennyini kati Chameleone ekimuleetedde obuzibu kwekumako miyaayu ayamudde miyaayu namugamba tugende ffekka n'omwogezi wo yagenze genda n'abaana bangi Chameleone yasukka okusembeza yasukka osembeza Kenzo akusembezaki nga bamuyise g'omanyi abamuyita ezo zimestirotero omanyi bannanyini baazo omanyi Kenzo okutuuka ebyo byonna byafuna obimanyi naye lwakubanga obuzibu obukirimu tolina okuba selfish nga weerowoozaako wekka kyatali ayagala ayite Eddy Kigere simanyi ayite gundi ono manager wewa Zinki atwale Mutima atwale Jebi simanyi gavana AC okendeeza Mikisajjo president Chameleone okendeeza Mikisa salawo ogende n'omwogezi wo Ichuli tudde tubannyonnyoleze njabba nnyonnyola mmanyi ekyo bannyonnyola manyi naye kati walemedde yalemedde eggulu eno olugambo lugenda maaso omwogezi yennyini teyamukubidde essimu ndi eno bambuza ebibuuzo binsobedde mu association ate kati Palaso yayogerera association yonna naye kati president afunayo omwogezi ow'enkizo andi ku brand Chameleone era bano babajjo bemulya balasana bajjo tujja okuteekamu ebbaluwa ya ligo so gwe oli ku brand Chameleone nino giprotecta kuba westam protecting omwana oyo tomanyi ensobi ze yakeekola mu nsi ekituufu kyekyabadde nowedde mbu bafunye miliyoni 10 ate oli omwogezi n'ali presentinga miliyoni 2 kiri kitya kuba kati gwe ali ku brand ekituufu kiri nti we baatuuse eyo King Michael nga wobumanyi mugezi wa mu kibuga mwana wa kusiteera King Michael sitali muuma anti Chameleone naayiya meeting eggulu alowooza agiriko yekka agenda otuuka eggulu nga King Michael ne bigayo beerabidde nga be baggulawo getibaga Chameleone tutasa okulaba naagamba nna tufudde kabaka ate yayingira bamuteekawo omwana wa tiimu no siriipu bamugaa tugenda ku mukaaga nagaa kanneebakemu katini olwaddewo bwati ne bagenda sente y'abayimbi bannaye agenza ozuka bale tugenda ddireoba ogenda wa tituvuddeyo munyiivu namusaze ne mukama we Jeefu n'omuyimbi waabwe Shiba nga atudde awo ne banyiivu tiimu no siriipu nyiivu tiimu no siriipu nyiivu oluvannyuma lwa representative waabwe omugamba nti bagenda ku mukaaga n'addawo okwebaka nti yakooye yagenza ozukawo ng'atuddeyo Kampala biwedde sente entuufu zabadde mmeka gurupu babadde bangi babadde abantu 107 ne babawa miliyoni 10 nga baawa nga ba side ya Chameleone bonna babaddeyo bangi 17 nga zaki transport babagaye muddeyo muyingire mu Wuma then Wuma erete ba representative mugende ku federation kati Chameleone wano we bugezi wa anti superstar association yagenze kati ate ne yaleka akozeyo federation kati kitegeeza we mumala okweronda nga mugenda ku federation jali abalinze Genosale yagayenze Chameleone nkasita nkulabyeko ebyabayimbi ntegedde gwobimanyi
bakuwe n'obwa board member ku UNCC bamuwadde nkutidde naye ate Chameleone kankulabule togenda ngondese ewa ku UNCC ku board atayagalayo anti mubuulire tebalina kye bamuwadde UNCC be basinze okubba ssente z'abayimbi Uganda National forum kakati okwewonya ebizibu ebingi bakuteka miliyoni ne bamuteeka ku UNCC badaivatinga abayimbi buli we munayomba nga bagamba bannange mwina ne board member ni so abantu babadde bagamba nti Chameleone yasudde okugenda ate n'amala ne yeegatta ku kino ekibiina ky'abadde alwana babigayi anti bwe butakola pepa wakana nebuuzaako nga buzuukuse ne mwa Chameleone ozuukuka nnyo mutuloleeti n'okola ebintu mu pakuki paku kati bamutuusizza eri bagaa ddamu tule ne sindi nti onoonya kifo wasoma Chameleone nti ye UNCC board member omanyi kyebakola board member bagenda kuwa Chameleone page ya mpapula 3 mulimu legal finance technical biki ng'olina byanalyzing kyebaagala Chameleone mu myezi 3 okole mistake bagobe bagayitwa abawo omuntu ku board member yayonona bonoonyi bintu bagenda kudiverting obusungu bw'abayimbi nga buli we bayomba babagamba naye nammwe mutubeeredde ki mwina board member Chameleone music yono tayononese muganda wa nkutidde wakyaliwo music waliwo bloga ichuli MP man sibitegeera miliyoni 2 motoka ate no bya motoka anti bo did MP allocate MPs we ballocatinga sente kakati njagala ombuulire walabyeyo ku demonstration nti no tuli opposition twagala removinga dictator obadde wano ng'otutijjira Faruku simanyi muyina nyuka Uganda simanyi mugenda leeta kwambala engule Joel Senyonyi 2 miliyoni byafunye eby'emmotoka jo zaake 2 n'akulimba ne kaloole k'amatooke n'akaleeta ku CBS tekaweza miliyoni 10 kati n'akulimba ne ambulance bagula wano used ne bawandiikako ebipande simanyi mupya agulidde ambulance ezo ambulance kikyekyo ezo vaani kamunyenga nawe onoba n'emmotoka ya Alfred n'ogimenya emitto era otekako omuntu n'omutuusa wa emulago vaani kakati woodwinking gwe kyotategeera omuna Uganda woodwinking ye muntu agenda okubba omuntu omubbi n'anyakula miliyoni 8 n'omugoba n'asuulako 10 kati woolondera zaasudde ogenda okudda okutunulanga maneya ne emmi okitegedde kakati ba MP bano baba concentratinga ku bintu ebibalumya emitima gavumenti tebaliridde bulungi covid nabbajanga tabawanga 10,000 yayina 2 bya motoka mu kiro kimu mu mbeera gye tulimu mu buzibu bwe tulimu mu oxygen abuze sirinda befuula nti bayombesa mu 7 naye nga inderiyo sensi bakoleraani omuntu afuze eggwanga emyaka 35 mu veeko njagala obbagamba opposition eri wano Museveni yajeeterawo nkubuulidde the only leader eyava mu Museveni mulo ye Dr. Besigye bagamba ate mbabulidde anti bakola n'omusajja propaganda era NRM mfe tumuleeta nga tumukoye Besigye namwe ne mumubayinga but the leader we never had anti twaleeta nuupu mumuwe mule bumuvume Besigye wali Besigye yasirika naye nga bintu byatubudde tobirabyeko ani yatuwadde best advice on COVID okusinga Besigye? No one. Besigye is the leader we never had. Mugisha Muntu is the leader we may wait to have or we may never have. Kubanga obulimba bwanguwa. Omuvubuka omuto ayagala gaggawala mangu. That is true. Kyova olabanga Nuupu yajja ku supidi mu kiro kimu kugaggawala mangu.
buuza MP wo ku milioni 2 njagala nomba menyere milioni 2 bya motoka milioni 2 motoka insurance gutebereza mu motoka sawa zine Uganda ye milioni 2 ebibiri era bali muzimpe enkoni Nissan ne tuteme mpola mpola omubaka yetaaga motoka ya milioni 2 oba yetaaga motoka ensa teyetaaga bulira first of all tebalina bo motoka akisooka katika nkubulire ababaka abava mu Mukono Wakiso Kampala PG Luwero Nakaseke betaaga pulimo yes mu Europe kiri kitya njagala tutemete balinya train prime minister wa Denmark alinya train na maana alinya akagali nagenda ku office okakasa yes prime minister wa Amsterdam bwaba agenda e Denmark alinya speed train ne mutwala paka Denmark watuka ku train station nasanga prime minister wa Denmark ne balinya obugali okakasa yes otyo kakati baba n'emirimu gye bakola baba mu service ensi bazitraining nti to work for your country is an honor. That's why abazungu tebasasula national team tebabasasula no tolisangayo sente nti zino sente zibagenda okuwa timu ya Denmark ey'omupiira no bakitwala nga it is pride okwambala omujozi gwa Argentina shirt number 10 it is pride kuba bamanyi gwava ku Maradona ne gudda ku Lionel Messi kati omuzannyo omulala alina okugukolerera tayinza kugamba nti ayagala musaala naye Abafirika simanyi batudde mu kisaawe simanyi kati oba system eno gye tuliko eya Bungereza bana abasajja abatufuga gitukoppa ng'Ebungereza nakyo wekikolebwa nti minisita alina okuba n'emmotoka eno mpenko ate minister wa prime minister wa Bungereza abeera mu apartment buli muntu agimanyi oba western minister oba number 10 buli muntu agimanyi tubijja waffe kati bino nkugambye gino mirimu si buweereza niki mirimu naye ng'ojeyo concentrating otya by woodwicking poor people that obakiikirira njagala ombuulire Segona gyakiikirira Busiro ayina abantu abatuuka mu 20,000 plus abakiikirira ddi suggestion box erirudda wa abantu bateeka ebirowoozo byabwe ye kankubuuze ku order paper oli Busiro egendako ddi kubanga mu parliament bateesa kiri ku order ki paper government yeleta order paper from cabinet kyebanateesaako kati omuntu gwowa akalulu ng'akulimbalimba mbu simanyi kutwalira birowoozo byo abitwala wa ddi ye babiteekayo bana abatuuze ddi omubaka w'omala omulonda ate aba wa ggwanga okitegedde kati baliteesa ddi ku butimba bw'ensiri obweggaba simanyi obw'abavubi kubanga bamuteeka mu bigger perspective ya ggwanga bayinza okuba bateesa ku East African Federation kawalina okuyiiza gweomuleeta musimi wa ntaana muziisi mbusimanyi omuweereza lwamwagala kyova olabanga ba MP abatalina mugaso kyebasooka kiri kimu tola ku miliyoni zo kubanga banka ebawula up to 1 billion insurance mu maka abantu bawe 5 ezo bazibala paka ku miliyoni 10 mu okiwulira kati babadde babalonda okuva 24 babalonda 24 nga bulena ku mukago mwezi gugweko ezo sente basigalayo parliament ino zisasula ziri mu system tebateesanga okuva lwe babalonda basasulwa ate balinya tuli mu covid naye system ya government ya parliament solonga zibakusoyalinze ini miliyoni za 3 azifuna bamuwadde 2 bamuwadde 15 kya insurance bamukiriza okwewola be bannannyini bizimbe ebisituka kati gwe basiba ekitalya ku miliyoni 2 by'omusajja by'emmotoka kwoli ku insurance ya abantu 5 bamuwa kwoli obadde okimanyi nti buli member wa parliament akkirizibwa driver parliament nemusasula kati mbulire ba activist bameka mu opposition nga bali ku ba member wa parliament baba we emirimu kubanga every MP akkirizibwa bane driver n'omuyambi be bantu bameka kati ndagayo ba activist
nti ayamba MP ono eyayitamu oba teyaleeta kazini we. Bannayuganda mu byobufuzi olina oba ne liisa eryokumeka bw'oba toliina genda olunde genda olime ennaanansi ez'amaaso abiri kubanga ogirabirawo ennaanansi zange ziri 6 naye ebyobufuzi weetaaga eriisa eryokumeka nkugambye boogera buli kimu simanyi our people simanyi Museveni sente za covid bayogedde ku bibiri by'emmotoka sente zino zaweereddwa opposition bonna bibiri ba MP tulinanga 529 milioni bibiri multiply mu covid babifunye ennaku ezi. Baina programu zaabwe zebabeerako simanyi parliament yaffe tebagenda kwogera ku bibiri kati bagenda kuleetera akakodyo kali katya sente zange ngenda zigulamu ambulance nziriza abantu agule vani enkadde milioni 6 bagiteme katwe atekeke ebipande ejjere atuwadde ezize yaziguze akulimba wano ambulance oba oyagala ogitegera genda ku gavana ewachali Lubega otegere kye bayita ambulance agirina naye ambulance n'obeeranga ebinnya byebakona ebweru byonna bikuyingira ogera otuuka ng'ofudde ambulance zammwe ze zittira ddala abantu abamulamu nejjanga emuggundagunda ebweru yonna emuyisaamu ogenda okakana omulwadde akoze ki. Ambulance ebeera sound proof ekyo kyolina osooka omumanya. Ambulance ebeera ki tuzikebere zino zebagula zikebere jomike ezo gundi kamunye ezo kamunye zikigati ezo temuli atagenda tesa yagigula nakubuuza mbuulira oba waliolabeko mamadisereko ne ambulance nga nayo kimanyi Uganda erina ambulance 3 mu Kampala. Uganda ni government mu Kampala erina ambulances 3 naye si mulimu gwa Muhammad Nsereko ogula ki okwo butateesa bulungi. Muhammad Nsereko yalina teesa ambulance ne zirinnya teetaaga gigula kyobulaba buli emupya ataateese kyasooka okukola buwunga buliko mannya ge ambulance manyi vaani eriko ekifaananyi kye akukiipinge mu bwongo nti akola naye nga ina actual sense takola. Why would I, an educated person, plague for you nenkusaba ate nkuyamba okukiikirye? Why? Gwe tosobola kutegeera nti gwe tewagenda kyova otunda ennyanya kyova otunda amanda nti nno nze nsaanidde ngende nkukiikirire naye n'ompisa mu bulumi mwe mubaleetera obbabba. Sajja n'avaayo nga yeekozeekoze ebintu walaba munyagwa ebintu byeyakola otuuka mu palamenti Segirinya wamulaba kati yakyusa. Listen, mumbeera eno esente zino ddala zandibadde zifuluma milioni 2 mu covid ono bagamba sente teziriyo nakawunga ne 10 teryatuuse andi kyenkugambye nti MP muveeko akulaga gavumenti eruddewo okutuusaako emitwalo 10 okiwulidde emitwalo 10 akulaga is your value wabula ye milioni 2 byatuukiddewo wabyetaagirira bagenda wa balagawa bagula mamotoka balagawa tuli mu covid no interdistrict balagawa tebali mu relief team balagawa motoka ki tebabadde na motoka waliwo empya amaze mu parliament ebisanja 4 zonna ze tubagulira ziragawa. Government ya President Museveni namugamba ye government yokka ekyakola ebintu ebiri backward biliwa ogule motoka teri government ekyagula motoka naawe companies zonna zireeta baki ba transport manager companies okugeza cement Uganda cement gyolaba NTV Nairobi breweries abavuga Coca-Cola ezo zonna truck zemulaba ennene si zaabwe because tebaagala obenga ovuga emmotoka ekyamuke
ate otandika okwekaasinga we stressing gwe si mulimu gwo. Funa company ekwasaganya. Company yo kati NTV boolaba zonna emmotoka zoolaba eza NTV eza Uganda Cement bagiyita Tolo Cement si zaabwe. Abo tebaagala kubanga batransportinga cement banoonya ababba cement ali fake. NTV ino okuwa amawulire ate ogigambye nti emmotoka ekyamusa simanyi balinda makanika Badiru. Bali ba transport manager bajja buzi ne bajjawo efudde ne bakuwa ennamu bo bakwasaganya insurance maintenance endabiko kitegeera obawa elitomo extra naye nga bakuggyeko burden. Government kyeyina okukola buli government kyekola. This is why osanga ministry nga yajjula amamotoka pick up ziri awo bazijjako emipiira bazeeguze mu auction kuba transport officer senga agamba yaggwa ku mulembe tekyasobola ezo zonna bamala ne bazeeguza because government ezigula n'ezibawa kati bazitta mangu ne baleeta ki procurement newe ziba sizaabwe nga waleta transport manager tewajja kuba reason lwaki ministry ejjula emmotoka because bwefa bali ba transport company nga bagikima motoka yaabwe ne bakuwa ennamu ate lwaki bateekaawo naye bano bamanya nti gavumenti eziguze era zino enguudo embi wali ozirabye olabye abaana ba gavumenti nga gye bavugako oyizo gaa tino tekuli binnya siye tebimukwatako bwefanga agamba emmotoka tetambula nga atwala eri eyo teekaawo naye buli kisanja ne tugula emmotoka buli kisanja yes government President Museveni olina okitegeera ensi tezikyagula mmotoka za gavumenti ne company baleeta company emanaging ebya transport nga mwenna abakozi ba gavumenti milioni 2 mu covid muno zibawadde omubaka ku mitwalo 10 gye twamisi omubaka omu aliisa abantu bameka ddala anti kugambye bali bakozi tebaagalanga ku bannayuganda pulaani Uganda yaggwawo ne bamanya ababbi bonna ekifo kyolina okwesigamamu bakiyita ki parliamenti. Why? Eno ye bode allocatinga yekola appropriatinga sente z'eggwanga kati oba oli mubbi weteekemu buli kyosobola otunda maka batunda maka oyingire kati bayingidde bonna kaunti zaabwe ziriko 8 boba batunda ennyumba 4 oba tozengulu kati gwe bala kyovola batayitamu wayitawo emyezi 2 ne bagamba yafudde kikutuko kanti nti yagwa eddalu waliwo kati abaguze eddalu kanti nti yagwa eddalu ebyapa byagenda omukazi n'agenda abanyazaala n'abaana nabo ne babatwala kanti nti Nabiira yagwa eddalu. Joyce Sebuggwawo yava mu pate ye emyaka 2 nga sente tewali kyovola bankugamba ate gwe bakubye obululu obuna Edi yawe tayinza maliriza nnyumba akalulu kalya sente kitegeeza bamusasudde oyina obba n'eriisa eryokumeka eryokusatu nzojja kunyiigira nenze sikubulya byeyagala wulira sikubulya byeyagala wulira era Bobi Wine yayombye nnyo kucha Edi yawe ne Bajomano ennyumba okulaga ennyumba nnyo gwolole ku nnyumba ya Natasha ogimanyi olole ku nnyumba ya General Muhoozi olole ku nnyumba ya Museveni kyogamba ye talina drone simanyi omuntu leader you live in the confines of your people. Naye simanyi motoka ya bulletproof, simanyi olubiri, simanyi Banjomani alina amayumba bwe gati, simanyi Dax Vibes alina studio. Oyo no omalamu abantu abakuwagira amaanyi. Era Bobi Wine ne Edi Mutwe bavuddewo bubi. Ababaka bano betulonze si opposition si ba government banakolera abantu. Nga bakola ki? Omuntu azenga alina milioni 8 balumu banja akolere ki? Myaka 5 giyita mmere kati ogumu guwedde nga kolera ki? Basiga zena. Ebiri ja campaign balina talina kyagenda kukolera. Vaawo. Nkutidde ate naye talina kyagenda kwekolera.
ekitegeeza omubaka yasigala abamulyamu baba batono eggwanga bw'obeeranga tewagenda kulayira kwa MP teweebalanga ku bantu abamuli close gwe ddayo olabe vidiyo bw'olabanga kukulayira ku red carpet awo waliwo oba mu kintu ku ttooke kwoli eri MP naye oba tewaliiwo maneya ne emmye tugende ku Nabbanja afuuse Nabbanja muganda wange kugambye ebintu byesinagamba bijja kukyuka Nabbanja ajja kukola ebyewuunyisa Nabbanja yeeyita ki essaawa zino ne woobuuza bannayuganda ba prime minister abaasooka tebabamanyi bamanyi ekintu eki Nabbanja akasente ka Nabbanja yes omuntu Faluuku avudde wansi ng'alinnya ddala ku ddaala aba amanyi gy'alaga naye okusinga ono agwa kibuutukira Nabbanja yali RDC in fact Nabbanja yali kansala nga Segirinya Nabbanja nadda ku bwa RDC Nabbanja najja ku bw'MP yavuganga ne taxi bamukube ngumi ekomero wano nga balwanira taxi park ey'ekisajja Nabbanja avuga piki jizi wamulaba nga aweereza omusenyu ku wheelbarrow we Museveni ayagala ba hand zone Nabbanja bagamba nti oba obbi enguzi oli yanga nti Nabbanja ngo ine ekife mu kamwe ekyennyama ekitali kikyo akikujjamu tewamulabye Kasese tewamulabye Kasese yagobye mu Bulangiti bonna bonna we batutte mu IDP campus naye Nabbanja kyatanategeera nti agenda okugwa ku accident tategeerekeka bamafia bagenda omukola wano tu yaze mu parliament n'ennamba zonna ne flash beyakawa ssente n'agamba mubalirire mubadde muleeta olugezigezi simati yawadde ssente Nabbanja n'amalako simanyi kuba bamafia oba banaamuwa butwa oba banaakola kinaye ng'emirimu gya Museveni agikola abantu abato be twetaaga naye ate obuzibu ababa plotting against bojje ku ttooke baba bangi kati Nabbanja byakola bituufu nnyo naye wennyini waayinza ofunira accident ku Kamudingi awo ku Folos prime minister wa Uganda afunye akabenje abaana baabo mu nsi alina kukola bukozi tusabe Katonda naye nga nagamba Faluuku Nabbanja ajja kukola Nabbanja tazannya Nabbanja tasaaga amanyi mu munyooma endabika biki byonna naye omukazi ajja kukola nkugambye ennaku bbi zeyakamala mu gavumenti newobuuza abantu ku Lugunda tebamujjukira amama mbabazi bantu bamanyi Nabbanja Kasese yagabye buli Bulangiti ki eno kampani nje blacklistings n'abali mu office mugenda kwansalinga neŋŋamba omwana Nabbanja amanyi nannyini kampani omutuufu oba nedda Nabbanja mumusabire musabire Nabbanja kubanga oyinza obbulakalistinga kampani yowamwenye so you want to act like Jesus okay tumuleke Nabbanja kwagala nnyo prime minister weebale nnyo kwagala bannayuganda ekijja kijje nze ndi majeego twetaaga abantu nga Nabbanja 10 Nabbanja ye replica ya Segirinya this is the new wave wadde Nabbanja alimu NRM Nabbanja yani eno okitegedde era bangi nnyo bannabbanja mu opoki naye ate bangi nnyo mu opposition nga n'omutima gwa yakulabye bakunominatinze Ashbaga ne Kaye kiri kitya tuvuganya kyemwagala ekituufu kikyemuyisaawo tetulina kyetuyisaawo just like any other organization ensi egenda mu socio-economic transformation ebyo ebintu bisuubirwawo ne mu America waliwo guddewo slave trade mu Europe wajjawo zi trade unions zi human rights organizations when people get civil in the brains
balina kukolera wamu to achieve big goals. Katuli ba blogger twogera ekitegeera no one knows you wadde olina bunamba kati twagala tu streamlining egawula baba boda aba taxi. This is internet space bebaliko lwaki tebabe organized tina kyagala dda ninkitwala no president nene batakibayinga kuba balina too much ego. It's good batuse to realize nti okwegatta gemachi gemanyi okwegatta gemanyi kati gwe ne woba olina obunamba bwo ngaka kensa ministry ere sitayinza kuwa project waloja koga bajimuwadde adda projects zibeera adda onti no nangira $10 tewetaaga senga tukola amalobozi litakagwa isima ichuli kakensa batukanga bala batwogera n'abantu milioni 2 buli hour nga tukwata akalulu COVID-19 message nga tugiyisaamu malaria mosquito nets tourism ndoza bino temwetaaga kubeera mu patemu tetwetaaga era nze obukulembeze bwange bwonna butwala bonna nange ekisinza okundeeta kiri kimu bakusibe nga waliwo akukiikirira okiwulira oleme kulemwa mirimu kubanga tolina kaadi y'amawulire kubanga we are extended journalists. Kati nkuwe kaadi eya Uber Uganda Blog Association confirmed by President all access ichuli buli kafyu oli ku Muzuli nsobola okugaidinga nti oli mukozi mulungi wa content naye omukola longly oyo wandibadde okola ono nkukwatire YouTuber tifaluko omwana ono muzze ku kino osobola okufuuka ekyenjawulo abo bakyamagero babadde bakola ku Galaxy FM naye kati bali kweni TV you change ekitegeera change agala nti association eno omwana yagala genda kukola content mu Europe association ene n'amaanyi agamufunira visa recommendinga oyagala kwogera kola interview ku Dr. Diana tuyine ng'osobola era omuntu abadde abuuza bakola biki oyo ayagala bakulembera naye bakola mirimu ky'emituufu tukola emirimu egy'okunnyonnyola amawulire TV gate ayinza kunnyonnyola kubanga erina amateeka agagigayidinga etemamu emboozi n'otagifuna nga woolina gikola ki kati buloga yakuwa emboozi nga bwe yabadde kyannaku nti ne babuloga tebakyagabanga bwebadde ennaku eri kubali ogimanyi nkutidde anti wa mitwalo 2 ng'akyusa emboozi tebamanyi bakaye kaye tebamanyi 12 ng'akyusa emboozi ati abamulese bakyusiza emboozi asibaye kato nti bamenya amanya simanyi poliisi enzise stunt nze kali credible traveled experienced wamaanyi ku ttaka mu mazzi ne mu bbanga buli we naagenda ojja kunsanga oseetaaga visa. Biki byokozeeko omuntu byagamba nti isimoyo okusinziira ku kino mpaba na Uganda emirimu kyekisookera ddala mpaba na Uganda emirimu ate blogging si kyenneekutteko kyokka ndi musizi wa langi mundabanga ngenda nenkola emirimu egimpeesese kyo bulamu ku blogging si nnyo wa ssente era mulaba abaana bangi nnyo ku YouTube kwonna ne bw'oscrollinga nafuuka Google buli w'oscrollinga ichuli Sipaka ichuli NTV ichuli UBC ichuli radio CBS imikulu kya YouTube jonna why abaana abato bempa aba YouTube zi interview ne bazi uploading sibajjako sente sente simanyi nti zikola sente anaempulya bulunyo kubanga sina factory munyinza bawera mirimu newe kibanga kino kinsobola contributinga why not ligambo nange sibisuubula owulidde kati ekyo kimu nentondawo egyo mutwe kampani yange esiige ewa abantu emiki era faluku njagala ojjeyo okuva n'enkya ndi wali kati kawuku akatale nakamaze ndimukola nyumba ya mchala Irene London eri wali wa Pastor Kayanja abantu bategere nti ninaye emirimu follow back ki position kale kindeze size kunyakula nzize kugaidinga senga tobadde mu race ababiri bano wandironzani kwashibaga ne kaye atawo twandibadde tulina ebyokulonda awo twandibadde tukyalindira nno ddala tetwandirondedde ddala muntu yenna tebasobola tetwandironze muntu yenna
twandibadde tukyalina okulinda era mwebaze Katonda nti mwendi era t-shirt zange omuzirabe eyo vote me bannange sibangako wadde prefekiti wadde kalamu kolekita mumpo wa president mpona okuyomba nga nyombedde ku internet. Tweyanziza nnyo tweyanzeke jjajja Ichuli webale nnyo webale ddala tubadde powered by Sozo Property Consult bagamba oba n'ebyawaka eby'omunja restaurant bibawe.